nkulisayo nnyo mukuumula muno eyo twawummulidde ng'omuyama yatulaze ebiki ebigenda mu kyapo akanze ennyama ataddemu obuwunga bwa kasooli ebyo nambadde simanyi tibibeeramu katweyongere mu maaso ne program yaffe ey'okufumba naye nga nkujjukiza tuli mu kuyigiriza kufumba kyapo oba kukola kyapo mwatu nno bw'ogikola osobola okufunamu ekikumi osobola okufunamu ebitaano n'otosula njala n'otonyoma abantu tonyoma mulimu bw'okola bw'oleeta mist meat kiro emu eŋŋaano mugendamu kyenkana ki ebanga kwota enyama kyenkana ennyama yaffe kiro kati otaddemu ŋŋaano yenkana kikwana yesoose ndaba haafu kumpi neeno ndaba haafu eŋŋaano yo ku ssowaani ewera mangu naye nga kyemanyi eteeka okubanga eba kwota enyama kati wano okompeyalinga ku bwebadde kati tunaba kwongeramu atlisiti wano eba etuuse betujagalira kati ŋŋenda funa akawunga kaffe akakasooli kuba ke katuyamba okujjako eno ebintu byaffe obutakwatira mu sseppiki oba butakukwatirako nga ggwe abikola kyefu jasi butakulemesa kabeere nga tekakukwatira nnyo ku ngala omugaso gwako butabula ebirungo byaffe byonna wano tuba tutuuse kukola kyapo yennyini bweti bwerina okuba ng'omaze ogiteekamu ebirungo byo byonna nga woobirabye bwe tubikusomeseza bweti bwerina okuba era bw'otuuka ku eno sitepu ogamba kiwedde sitepu saizi gy'oyagala eyakyapa wano wogipimira nga bwolaba aba kyapati nti asobola opimayo ez'ekikumi ez'olukumi ez'ebitaanu kati naawe saizi gy'oyagala osobola ogipimira wano ya kati ngaffe wano zengenda kolako esaizi gyengenda okukola wano yakyapu olwo wano oba otandise ku kyapu ebatyo bagikola togiyisaako kano kaggo akatiya ngaakakanda capati kano kaggo wekagira just kufuna wenilaginga shape kufuna shape enungi nesaizi ya saizi gyoyagala kuba bwekibeera ekinene nnyo ate tekijja munda kyova laba kiba kirungi n'okozesa kano nekakuwa levu entuufu kati wano okugikonerera bwoti oba ogigumiza ebere nga tesobola kuyiika obanga ogitadde mu magi gaffe gali oba amagi gegasembayo oluva wano ogiteeka buteesi mu magi oteeka mu butto ogidiipinga mu magi ng'omaze ogakuba bulungi nnyo ononyiza sheepu yo oyagala ebeera ety oba oyagala ya nsonda gwasalawo naye kati wano bwiti bwerina okuba ekyapa yesooka kisinziira gweoyagala mmeka oba oli wakaawo ng'okola z'abaana gwamanya saizi ki gy'oyagala kyapu yakucapa mpi tosobola gisanga oli nga tagicapamu mpi oyina ogicapamu empi birungo nibyekwata kati tudda ku magi gaffe abawuliriza abalabi ba Bukedde TV kati abasinga babadde beebuuza ate amagi agenda agakola atya amagi wano wegagiramu kati nga nze ngenda siika kyapu ssatu ezo ngenda kukozesa amagi gange ataano kokka egiri akubiri asatu ana ntabula era nga zisobola okunyika mu kyapu zaffe bulungi zivemu nga bwe tuzaagala mumagi muno toteekamu munnyo kubanga muno egi nga temuli munnyo munnyo jukira twagutaddemu wali mu ntandikwa nga tutabula eri ennyama omaze okugatabula
kati mazu gatabula step wedako tugenda wali kusirika making sure nga maji enyikira mu maji bulungi nnyo tawo bo jijjemo teko kubera okuba mwegendeza kuba yinzo kutukiramu tiwani olujijja mu maji kwata bulungi Bwebe brownies ngemyuse kiba kitegeeza nti amajigo gitaddeko neyo nga yumunda ebe eri ready nze mba njagala ogiryanga bwento bwenjira bolwebe iddo batena bakujja obogenda kulwalira bwerere aye batena ba ono girinda ne browninga yonna yetuseeko ebe yidde na ye kati nganzi nchia ya galo ji oji ongera koku maji esobolo kulabi kwa ulo njyo singa kwa wani ati ngenda kuongera koku maji so kore kwa ugenda jiza mu maji ngenda jiza mu maji leni ziremu jiza muli eja kulabi kwa ulo njyo singa kwa wani racho obo jiza mu maji ebe elabike ulo njyo singa koku wani banga kwa katibu ojiraba kati wemba njiza mu maji ati ebe elabika kwa ulo njyo singa wani kufola bangenda jiza mu zimbye nga ekitumbuwa aweba eyidde bulungi nnyo naye ba teizimbye eba eyidde kaseefuuka ya brown bwetyo naye nga olugijjamu ja kumala eddeyo ku sayizi yaayo tetutulikire mu maaso tosobola tulike kati wandisobola ogiteeka wano nemala okuwola tugirye baawe eba eri reddi okuliibwa akati abantu abamu basanga busanzi kyapu ku makubo ne bagula ne balya naye bw'oba obadde olaba Bukedde TV ng'ogoberera emitendera gyonna gye tuyiseemu eyo ekyapu entuufu oli ku kituufu ng'ogenda mu maaso ojja kuwoomerwa kyapu yo olekeraawo okuzza eggombo bwegombi ku makubo kye nsaba obanga olina w'otategedde osobola okujja n'otumitinga kokoliko tumbeerawo ne nkubuulira w'osobezaamu n'otereeza kakati kyapu yaffe eri reddi teyina butto yenna aweddemu abamu bamezisiika nga nezinywa butto ekyetera kyapu okunywa butto oluusi butto gwe bakozesa okuzisiika abatanaba kutuuka ku sitepu egiisa kyapu naye kati nganzi amanyi kyakola kyapu yange enkalu era omuli agenda girya agiwoomerwe kati kyengenda okola genda kugisavinga abali abanaalyako batubulire yo eri etya kyanjawulo ki ekigirimu ye lwaki ebawoomedde Era bom.
tulidde ebintu bingi naye nga tetumanyi ki kye tulya naye owaayo chapu eno yabaagala naawo basi yabaagala na katulabe bano abagirya batubulire ebawoomedde etya yabaagala naawo basi yabaagala na kansooka enjogereko nabo bambulire nyabo gye baleko kali nawo naye gye baleko manya gaffe bampita nazifa kino kyoli okimanyi oba tokimanyi ye nkimanyi nya bakiyita bati bakiyita chapu manya ogifumba ngezaako Kati mbadde njagala Sunday obeerenga ku program okufumba Sunday saa mukaaga n'ekitundu paka saa musanvu ojja kuyiga ebintu eby'enjawulo bingi kale nyabo ojiwulira otya eri etya ewooma tewooma ebuzeemu tebuzeemu banange ewooma ewooma nnyo butandya kyapu eno ewooma kuba taddemu buli kimu teriimu buto w'amaanyi oba Kugamba kikoze nga buli kimu kyenkanyi amagi geego butto buli kimu kyonna ono wayise na mwami oba si mwami ono just twedeti twedetinga bwedetis tetunakituusa wala madde manya nti chapu yabaagalana ndaba mweriisa amatooke musobola okugeeriisa bwetyo fe tubeera ne bammere tweriisa era omuntu kale omuntu yena yena gwebakwatagana naye nga mwetegeera kitwale nti nakulayo tufumbye chapu yabaagalana enyabo sebo gye baleko kale nyabo naye gye baleko nyabo kale sebamanyaga kitamirike Ivan kyolidde okitegedde oba kyendidde nkitegeera naye kyanjawulo kwebyo kubanga erinnya lye kirina oba lye bakiyita enzize nkisaba awantu mu bifo eby'enjawulo naye kisimanyi nti liridde ebbanga naye kino kinsobedde kyanjawulo nnyo kisufu mu kuwooma kiri so fresh akantu ako kuwulira nti ekintu kyendya ddala mu butuufu kya ssaawa eyo wenkisabidde we mbadde nkyagalira ye kyapu gyendya ssaawa zino yanza nnyo mikwano mwebale kujja mwebale kuwagira akafo akafo kano tukaagala nnyo tuze tukabeeramu akaseera akawera ebirungi bigwa byokya puroguramu ekufumba bwetyo bwebeera tuyigiriza bingi tubalaga bingi naye njaga okujjukiza gwe wonna ng'oli waka ogenda kweteeka kukola chapu eno jjukira butaliisa butto butaliisa bantu butto mungi olina omukendeeza abeerere ddala mutono nze Rachel Namusoke abadde akutuusako puroguramu eno nsaba osigaleko oleme kuvaako omukyala Nsubuga Fifi the Queen agenda kuleetera omuntu omwokyeyokye ebibuuzo byonna bye mwaweereza agenda kuba bimubuuza tovaako sigadde nze Rachel Namusoke weeraba